mbiko chitundu chisangiwa enjeru mudistrict mpye ya buyuku ya kubudu lwejinja okude Kampala kikamu kububuga babu gayumoto kebitambuze vya maguzi okubije Kenya okubileta mu Uganda kubatero kumulira betana yebyo kulia ebisike ngebindazi sumbusa akadoka mogo ni chapati ebyo kulia bina basubuzi wate geranti bifuna wano bakera kubisika bugenda okwongera nga biri tayari ngenju gira ina kuzinabweri siwa sumbusa chapati mandazi yuna half cake yuna tubisika abadigize nabakolere jinja nga basura wano nabo bino bibafula emmere yekyeggulo abasika sumbusa betwogeddeko nabategeeza nti kawogo bakola mu sumbusa bamugula mu katale k'ejjinja akusindika kaagana akasanvu buli kiro nga batandikira mu kiro 10 okudda waggulu zebafumba bategeeza nti ebyokwebaka baabiggalawo dda ng'obudde bukya bakola buli lunaku bali bajja saa 10 n'emu wano tuvaawo saa 10 n'emu zokumakya wano tujja saa 19 zekumakya Nimunyuka. Kunyuka saa 11. Bagame nti bakola amagoba agasuka emitwalo 10 ng'emisujjo nagijiddwako omuli amanda omunnyo buto n'ebirala. Capital tuteeka mu mitwalo 2. Nga ntukozesa katoni 2. Ndip. Kati amagoba tekufunako. Funako. Unaona. Funako mitwalo nga 3. Mitwalo nga 3. Bulunaku. Bulunaku. Abasika mandazi bemu abasika sumbusa nga batubulidde nti amagoba ge bafuna mu sumbusa ge gamu ge bafuna mu bindaazi abafumba emmere gye yakatogo nabo bategeeza nti tebejjusa kwenyigira mu mulimu guno essowaani yakatogo etandikira ku 2,000 n'okweyongerayo okusinza ku bulungi bw'emmere gyabeera kuteereddeko akatogo basinga kalya lwaggulu bakatandika ku ssaawa emu ezakawungeezi mpaka ssaawa 6 ogw'ekiro tutandikira ku 10,000, 10,500 tuyina n'akamatooke kabeeramu ebyenda n'amatooke n'obummonde bagamba nti okuva ku makya okutuusa ekiro baabanoga ssente omutwalo oluusi mu kitundu bwentyo tusinzira engeri gyabakaliddemu baba bakalidde bulungi nekagwawo nyinza okufunako mu kitundu bwentyo nekagwawo gwandibadde gufuna naye abantu ekisingira ddala obukulu abantu baavu tebalina bulungi ssente basinga kulya katogo byajja mpe emmere ya 10 Bategeeza nti omulimu guno baggaggawaliddemu nga bazimbyemu amayumba n'okuweerera abaana baabwe. Omulimu guno gusomesezaamu abaana n'okusasulako ennyumba. Bizinensi y'ebibala, ey'amanda, enku, amatooke, empuuta ensiike, abatunda engatto n'engoye empya ze zimu ku bizinensi endala ezikolebwa mu kabuga kano. Abavubuka baganye okugamba yes okusubuga mnagera mukyalo kusubuga nkumukirira kujakaka mepasi n'amafuta twogereko n'abantu sikinoomu ne batuwulira engeri bizinesi zino giziyambyemu abatuuzi ba wano okwekulaakulanya tubala nti no wetunaatuukira mu 2025 ambike n'aba tekyasobola kwogerwako ejja kuba ekompitinga nabutawuni oba municipal councils nga kira kubanga otunulira nze nakajjamu wano nga twakamala university 2007 naye okusinzira kali kafaanana kati siwe kali bino ebizimbe byonna byolaba ebiriranye essomero tebyaliwo nnyo zaali nsiko siko ezimu nga nsiko siko zeziriranye essomero abavuzi ba bodaboda nabo bategeeza nti omulimu gwabwe guno bagufunyeemu ng'olunaku omwasobolera ddala okukunganya emitwalo egisoba mu 6 bodaboda wetekamu omutwalo olunsi olunaku n'omutwalo etaano nfunyeemu nguzeemu enkoko embusi nzimbyemuko naye olunaku lwolwaleero lunamide okusinga olwajo era nkoze nkedde ku makya okuva saa zino kati saa zino nina emitwalo gyange etaano amafuta gange agajo awo oyinza okunima nti bodaboda temuli sente bagamba nti obudde obw'ekiro bwe businga okubakolera nga bwe bukya baabasaabaza badigize Kibuuka Lumo yakusakidde guno ku Lwabukedde TV agafuna